chich Mirebe sukari kiko Nisimanyo batu kongere Tawi tandi kampola mpola Nebula mkwa mbiliko Yengu nangero tanti Vamu geto nere ito muntu Abantu bakubwa bavumwa n'abandi batibwa bwe njogera ugamba njogera ndowooza kati ogiraba ensonga enongo ngikubye ekimala kaakati twogere ku nsonga Kyagulanyi omulabye omubandi omulabye ekimala kaakati kuulabe Kyagulanyi naye nga kiiko zisimanyi oba tukongere sukaali kiiko zisimanyi oba tukongere yo man what's up guys it's a long time I know I'm only taken up by some things but I'm here sometimes I wanna talk to you but then you know what happens don't you mugamba mutya bakyali bange bannange long time I really want to talk to you. I miss you guys. But then, sometimes missing you is worth missing, you know? Yeah. Nae Justin, zide kubaga mambu kasukari keko. Oh, what wrong with him? Yeah. You know, sometimes okunyomebwa kirungi nnyo naye kasita osigala ku nsonga ekyo kyekisinga obukulu ya ne woba oyina mulimu gweyo gyokola bakyali bayinza okuba bakuzalawa bagamba yo tosolabala tomalako ne woba oyina kyotandika ovuze ofunye kabodako ofunye ki sometimes or many times you'll be discouraged naye ebiseera ebisinga kirungi nnyo not to listen to the negative vibes you know the positive vibes always ring down into your ears and that is what you really have to listen to so bakyali bange mwenna mwenna mbagamba nti at least I can see that you're inspired by the honorable I'm actually very proud of him. I'm proud of being friends with Robert Kyagulanyi and I'm proud to say that because he has really, really done what has failed many others. So if you're not proud, if you don't pick a leaf from him, then that's how you'll be. You don't need to be near him to pick a leaf from what he does. He is just an inspiration. We've seen him grow. We've been with him and it is high time. I think we have a leader of our own, a leader that we've grown with, a leader we've seen growing from zero to hero. Yeah. Naye nga mugamba muti abaana ba Dubai abaana be ekyeyo kiri kitya abaana ba maama I know life is not easy but yeah that's what happens you just have to persevere si byangu baana ba maama buli omu gy'oli oteekeddwa kulemerako kyekisinga obukulu manyi nti nno obulamu buzibu buli omu gyali gyalabire omwezi n'enjuba ebiseera ebisinga naye okulemerako kye kisinga obukulu n'ogamba no this is what I want this is what I want this is what I am gonna be and bw'ogamba nti kino kye ngenda okubeera trust me that's what you will be so most of the time ogenda funa challenges nyingi naye challenges ezo zi challenging nawe kitegeera
oziraga common law ozigambe kati storage mwade mugamba ki oja kulaba nga ze challenge nze you know so abana abawala abali mugamba mti abali mbuwala bumwe bale kola bambi. Most of you muina families muina mana bemwale kawa sajja manya sajja enaku zino bali very very careless. They don't even mind about their blood and that is so so wicked. So mbabuza and I respect you all the ladies out there, yeah, working for your kids. Wasara uono gamba kangende nkolera abana bange nkolera machi. I respect you man. Topoa topoa sawa yona ogenda kunda yo Uganda tewe ya gali ngato inamu you know. Yeah, so topoa topoa muganda wange gwe chali wange ave Uganda labirira family yo labirira bazadde bo labirira topoa topoa ensi bwetyo baganda bange. So ensi bwekuwa lemoni ng'omukolamu lemonade topoa nayo abapoa bebolaba abatya. So you either otya oba olya oba oba wakabi gundi ziri satu otya olya oba wakabi oba otekeddwa okulondako kimuku ebyo muganda wange. I know there is a lot of talented people out there mwana. There is a video that I'm gonna upload I think tonight talking about you guys, very talented. I know we have a lot of doctors out there, we have a lot of professional teachers, we have a lot of talent. There is a lot of brain drain out of our country today. Naye government tesobola kukolawo kintu kyonna ku stopping a brain drain. Tesobola kukolawo is to encourage it, you know. Abana abasomesa bangi nnyo bali mu Buwarabu, ba doctor, ba engineer, naye olw'okuba nti nno the payment back home was not good, emisolo mingi despite of the fact that you can't even see kyegikoze bingi mwana bingi ebituzoganya naye tempoa naye nga mbabuuzizaako just ndabye nga kige ng'emyaka gigenze mingi nga sibabuuzaako konze waki sigenda kukalaivu waneeno ne nchatingamu ne bakyali bange for just a little while. Naffe tuli eno omuzira gutandise tuzoganya kwegamba kwegamba n'olaba omuntu yaman naye nga mbabuuzizaako mwenna abeibeereramu mu encouraging abantu okugenda okukebera enkalala z'abalonzi kintu kikulu nnyo. Enkalala z'abalonzi baganda bange kintu kikulu nnyo kubanga omuntu atali mu nkalala z'abalonzi literally tajja kulonda. So mbabuuzizaako Abu Fad, Kevin Shibatina, I'm watching you from Abu Dhabi, Semalulu Ugambo Tababire Shamira, Mwana wa mama watching live from Jordan, One Love, People Power, Nalo, that is Jami, Nax, Gloria, Subi, Shibatina, program here, WhatsApp, Yakomawa. Mwana, program unjaga rojikola, nae, ubude, just ibu chanzo ganya.
abankolenta wochileta tuntawanya ama mbade ncha kugamba tina shiba tina programu eyo ekikulu namwe mwamala mwamanyi mwana nabagamba muwereze sente muyamba abaana abalwadde abaana bali eyo abalwadde gavumenti yalemu bayamba omuntu omu ye yaweerezaayo nange nenzigwa mwamanyi owulidde naye ng'ate mmanyi munkwasa ennaku mbunno muyina laavu yammwe etudde butuuzaawo teri yadde agikolako teri yadde agifaako so Nachirevu Asha, how are you? Thank you, Mkwano Kapalaga, Johan, Johan. Laskali tuongere daram sana Abdul. Salamu alaikum. Hello, Caps Mbuze. Ndozo wa Mbuze. Na ye ori hao, namuli Sylvia e Saudi. Namuli Ogambo teo, Mkwano. Namu kasa Victoria. Shadia, Shadia. Na ye Shadia, videvu biange vya kola chimwana. Ndulina visa la biali minji nyo. Nembi kendeza ako na hira stiro ochanjira storage. Dubai, Dubai, Ivan Chiemba, wagamba chimwe bali kubira abana be Dubai mwana. Thanks Kapalaga live in Dubai man twakebedde abamu naye batujja ku register choka tulinenda ga muntu. Don't worry Hassan Kalema. Newe baba bakujja ku register bata dewe enaku ezo kugendo kwe wandisa kwe gendo demo we wandise kubanga endaga muntu zeza ino chikola mwebala banga tuzifunye nebatia nebale eteri evako na egwe rato chitia gwechibere mwera uchisegera gwechibere mo elastiro sigarenga ugenda newe wandisa nebakuteka kubupia okay Galabuz Elias Kapalaga mwana mama gwasinga ipapa wa power naziwa anti wa gayala muko nazi inze ya gayala tenaziwa dalanga temwasindika sente kuyamba bana ana bali eyo bamenya bom Sylvia na Molly ntumido mwami wangomu ye kaseka andi Joseph ntiye bali okunjagala anti kale hai Kapalago wechume chidi mengudo jango chilabe shine bana ange Kapalaga mbadde ndudo kuli zawe bale kutambuza ya chintu Aisha Dubai nkwagala nyo nange nkwagala nyo Aisha bambi kumayanga nkwagala nyo kamve ne mukana kamotoka ngende njoge joge mochegera maro kunonya ku bintu aneno abo byenjagala nenga bana ba mama muri mutia temupoa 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 yeah webale kweza brother abasajja batandise okutunda ebintu byabwe batidde nnyo pressure asajja bateke ko pressure gwenze nkubulira buli lwo tekawo no sharing aka video kaka sukari no abajja bajulira pressure nenga kasukari bwe kabanga keko tewali buzibu feka tukalungu Feka tukalunge, you know. Waligo Muhammad nange mpagala nyo muganda wange chie chigenda maso. Nakate, nakate? Nakate Joan. Sap, mpagala nyo nange. Subuga Asman, salamu alaikum. I like how you voice your thoughts and opinions always. Thank you, Catherine. Thank you, and please keep on sharing. Yeah, that's what we have to do. Sometimes I know that it's not easy, you know. It's not easy, but just a share that you do. If I make a video and you share it, many of our families, many of our friends get to know what's up. And then little by little we shall liberate. Yeah. So we have a video for Nanga to Kakoze, Kashiaring, to get a call of video of Wunji. And so can you put Kakoya and Gatai? To get a call of video of Wunji.
tumira mwami wange second Joseph ntiye bale kunjagala team Cairo tukwagala nnyo Semarusha banange Cairo muli mutya abana be Cairo naffe tuli ene Gomba tuli ene Bongole waffe Maokota Maokota Okota tuli kimu tetuzikiza kyakabi mwebale utazikiza kasukali wekabanga keko fenga tongeramu mdalasini dingambo mukulu agenda yadinga ekazalimba kuselidia which place is that this place is called teenage for children Maokota mama kana ne teenage for children Maokota yeah nenga chakari I just need to look out for something. You know, winter is here and abana bedua ikasukali kali katya baby where is our president now president is doing some interviews he has been in Seattle he was in Seattle tonight I think agenda vayo lero yeah he had a meeting in Seattle today agenda vayo lero so achage nga kukola tuwa bana ange chine chintu fatu gendo cheko liranti tugeza ko okulaba nga tukunganya sente zigendo kukola akalulu kano fefe nyini tugenda kuzeko lira yes probably Reception room, see boys. Muko, ndi live wana. Nkuwa muze kwa wana. Sobo, nkola. Ewa kola? Bantuchi. Oyo muko, YouTube. Oyo muko domi wange, awabozi zako. Amanyi gali mu bantu. Ah, ojiteke de. Owa, njagala steel shoes. Na yewe, steel toe shoes. Na yewe, njili muna kwewe. Steel toe shoes. Njili wezo. Nga tozibira ko gondi ati nga zibira ko gondi very good yeah amanyi gali mumwe so basically eno e campaign egendo kusoke Uganda okubera nga it driven by the people yeah in a campaign again okusoke Uganda okubera nga eri driven by the people for the people ziriko bugungi zakola Sina yo vamo eziri eneo, kamfuno omuntu gwendo uza wanayo. Kwanga sisira vanga komini. So, mbade mbanga manti eno, ya? Kali, kamfuno gwendo uza wanayo. Eno, campaign, agenda kuweda driven by the people because we are bringing ourselves into power. The people, we the people are coming into power to take charge of our country. So, manya, it's
Excuse me. Mm-hmm. Hi, how are you? I'm good. Do you have steel toe shoes in front of you? What is it? Steel toe shoes. If you do, for that letter or you? Sorry? For you? Yeah. You know what they are? Steel toe shoes? Right down. The whole shoes for children. Not for the children. For me. You. Yeah. Yeah. This time here. And that's for for you, right there. Okay, the thank you. Thank you. Yeah. Eh, inkomio, nanti wenezo ganya. Banona obi embabu zatebabitege. So mbale mbagamba se chilanda jose nkutumide kwa mstayo storage na Jenny Oman nantaba Melisha Jenny, how are you doing in Omani? Webali kuwela yo mana mama. Hi. Yeah. Do you guys have steel toe shoes? What is it? Steel toe shoes. Ooh, no, I don't know if we do. You don't? No, I'm sorry about that. Alright, that's fine. Okay. So. Mwena abana be Dubai omukulu wajeyo nga we mwalabye aba America bakola nti kintu kyaffe tugenda zinoonya eyo campaign yetaaga sente nyingi naye eteekwa okuggwa kubanga tugenda gikwatamu okitegeera tugenda gikwatamu ffeffe nyininyini ng'abantu oletayo kyonna kyosobodde lukumi olwo lwokutte lukulaga nti noli part of the struggle kubanga twetaaga sente nyingi nnyo okukola emirimu egyo okukampeyininga ate ng'abantu betugenda okukampeyininga against bebalina sente zaffe zonna kakati olwokuba tulwana okubajjako ennyingi katuteekeyo entono oba muntegeera. Yeah man, abadambuza waneno bwe bayita oli ne duka baliita Primark. Asake ndi kulage. Hey, storage. Yeah. Baliita Primark. Wakuwa bimba njagala tebuli. Babiri Madrid. Gift Birunda. Gift Birunda is asking me whether I'm Nyankore or I'm Uganda. Gift! Can you see me on the camera? On the gate. Hi. I'm good. Do you guys have steel toe shoes? Steel toe shoes. Still toshu? Mm-hmm. For women? Not for me. For men, no. You don't? Okay. But Birunji, but in Brazil, I mean, and those is over and the Minyanko. Choga man, Kravikira Ngati. Kanakainda, Kachidar. I don't think it matters anymore.
whether you're a Muganda, whether you're a Nyankore, whether you're a Muchiga, whether you're a Muchori. What matters now is that we are Ugandans. So I don't even need to tell you whether I'm a Muganda or anything. I just need to tell you that I'm a proud Ugandan. And that if I'm a proud Ugandan, then you should be a proud Ugandan too. Whether you're a Muchiga, whether you're a Kore, whether you are whatever you are, you have to be proud of your country. Because at the end of the day, we are all enclosed in a territory called Uganda. So is what matters to Uganda as a country, not Buganda as a tribe, or Ankole as a tribe, or Busoga as a tribe, or no. Babiri Madrid na buza kapalaga sweet Pepsi ya fadi. Sweet Pepsi munange, sweet Pepsi yali murwadde wabuno obulwadde buno obwaffe. So sweet Pepsi honorable Kyagulanyi yali akomyewo okuva mu America nga bamujjanjabye nga avuba okumujjanjabibwa we baamukuba. Abantu abaali bamulinze, abantu abaasanyuka ennyo, abaali ekyaddondo, amagye ne gajja ne gabakuba. Sweet Pepsi ye musajja oyo gwe walaba nga bamubye ennyo, n'afujja omusaayi yenna yenna mu feesi ye yonna yenna n'ejjula omusaayi. Oyo ye yali Sweet Pepsi ye. Agari. Thank you. Sweet Pepsi oyo gwalaba bakubye najja omusaayi yenna yenna feesi ye n'ewulubala owamawulire najja n'amusibako ka bandage bw'ati. Oyo yali Sweet Pepsi yennyini gwe twali naye munembira byange. So okuva olwo teyaddamu kutereera. Gavumenti tewali kyeyakolawo okumuyambako, bantu abasse kinomu be bamuyambako okumutwala mu ddwaliro and all that. Eventually olw'okuba nti nno yali akubiddwa nnyo ate nga already yali mulwadde yafa mu mwaka guno gwennyini last month ne bamuziika. So yoyo Sweet Pepsi abadde ambuuza nti Sweet Pepsi yafa ddi? Yoyo yafa mweyo time. Waiting to pair. Gift Birunda nze ndi Muchiga truly. Yeah, okubeera Muchiga kirungi nnyo. Kiri equally kirungi ng'okubeera Omunyarwanda, ng'okubeera Omunyankole, ng'okubeera Omusoga, ng'okubeera Omuganda, ngo kyonna kyonna ky'oli provided oli muna Uganda. It is what matters. Oli muna Uganda. Bobera muna Uganda. Ngaba na Uganda. Tuina culture. Eyafe. Eyawa mwetu gata. Is the Ugandanness. And Ugandanness is when you go to the hospital. Nge inedagara. Ugandanness is when you go to. When you send a kid to Makerere. Kakati gwe Muganda wange. Okimanyi nti ogenda kutuuka okusomesa omwana wo. Ali asomere Makerere nga sente toyinza zisobola kubanga ffe reda abamu ffe twafeiringa okusomerayo Makerere lwa sente. Ni am an example. I told you, if you watched my video, I told you I am a victim. I failed to study from Makerere kubanga saina sente, you know. Nase n'ensomayo semisita emu nga nsasuddeko ekitundu biki ne binnema nenvaayo era sayongerayo nasomako semisita emu
Bachelor of Science in Computer Science. Kakati. Oba oli muchi, oba oli muchi. Fena fena twetaaga okusomera ku University ya Makerere. Twetaaga okusome okujanjabirwa emulago. Twetaaga oku, you know, wana okitegeera kye ngamba. Nti at the end of the day, when you go to the hospital, it doesn't have to be your tribe. It doesn't have to be your religion. You just have to be a Ugandan, and that is all. So basically, what we are trying to say is, can we be Ugandans? That is all. Chetusaba government chirichimu kubera bana Uganda. Ntituagala tubere bana Uganda. Muna Uganda ya ati, muna Uganda ye yagalira mu chiri ya Uganda. You know? So, that is it. Nengo kubobo ngoli mchiga banange nkwaniriza ate njagala nnyo abachiga balabira ku Dr. Besigye. Wabula everyone wanted to visit Makerere. Kapalaga na Keyu ngako tuli ku Kizito Ronald. Now who is the owner of Makerere? Bosco yatutama. The owner of Makerere incidentally has to be Ugandans. Because guess what? Kusezo sasuro musoro. Kuliko ezitekeddwa okugenda e Makerere ku sente z'oggwe z'osasula omusolo. Ate omanyi ekiri fane nti nno abali ebweru mbalowooza nti nno tebasasula musolo gw'e Uganda. Naye bw'oba oyagala okumanya nti osasula omusolo gw'e Uganda, okugyako nga kacyanga obeera ebweru towerezangako sente Uganda. Awo tosasula musolo gwa Uganda. Naye bw'oba ng'olina yadde omutwalo gwe wali owaddeko oba maamawo oba omwanawo oba ki gwe manya nti omusolo ogwo gw'ogusasula. Kakati okusasula omusolo si kibi, because amawanga gonna gonna gasasula omusolo. But I think kandabe kanchuse shigundi eno olabe ku luguudo luno. Now this is just a back road, eno si main road, eno si highway, lwakuba omuzira gutandise. Naye njagala kulaga kye bayita omusolo kye kikola. Eno back road egenda ku main road. Naye mbulira oba tuyinayo main highway ngeri wet. Eno back road. You know? And this is just part of them. Enguudo nyingi nyo abasajja ze bayinanga za kabi nyo. Okitegeera. Naye omuzira gunsazeeko kye kibi. Naye kyengezaako okugamba nti lino ddwaliro, this is part of the health facilities here. Amalwaliro g'abasajja gakola okwegamba omusolo gw'oli gw'osasula ogufiiringa. Oba ontegeera. So ne bw'olaba tuli mu kulwanirira Uganda kubanga abasajja abo bakama baffe abaminisita n'abaki abaweebwa ssente okujja mu nsi nga zino tekoppa. Bwe bakoppa bakola plans ssente ne bazibba. Okitegeera, ssente abasajja ne bazibba. That is very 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 sad. So in a back road njagala nzijeyo nga ntuse ku highway olabe kye bayita highway. Ebyo ebintu bye twagala kale tuyinza obutafuna bya Amerika, naye at least ne tufuna part of it. Abasajja ne babba if oluguudo lwa Entebbe Express Highway sente ezaluzimba zezazimba zenkana nezazimba luno lweŋŋendako kati lwe nnyingira kati njagala naawe okompeyaringe.
Umanyi waluwa wakamba anti abo bagala bwagazi kuwakanya and all that. Now this is a highway. It is called Route 95 North going to Boston in the United States of America. Kakati tunuri oluguudo luno. Yeah? Gundi eziriko zino sente ezazimba oluguudo luno. Relatively zengana ne sente ezazimba oluguudo lw'Entebbe Express Highway. Kakati gwe tunuulira luno olugeraageranye ne luli. Olabe ne bano abasajja bakolera ebintu byabwe mu nsi embi erimu omuzira kubanga kati ogambye nti kati omuzira gunsazeeko tosobola kulaba naye nze nkulaba. So we are not really fighting the government. We just want the best for our country because we know that they know what we deserve. And we've paid for it. And people have embezzled the money ever since we were not born. You know? Abasajja sente bazibbye okuva nga tetunnazaalibwa kati tukuze ne tuzaala n'abaana babba sente. Omusajja omu yali muzungu Prime Minister wa Britain yagamba nti sente ze babbye Uganda singa bazibba mu gavumenti ya Bungereza singa yagwadda. Naye kino kye bayita okola. Abasajja bano basasula omusolo mungi nnyo naye omusolo ne bagulaba nti gukola. So me, I'm heading to Boston now. I wish I could show you Boston. I don't know. Walako naye simanyo bana wena abantu ndabange wali nnyo. Nyinza okuba live nja kuba njijjeeko. Naye oba nandibalaze ku Boston ne mulaba ekibuga bwe kifaanana. Neffe ekibuga kyaffe kati zino enguudo. Kati luno si lwe lufiidinga Boston. Waliwo wengenda okutuuka nyingira ate ku lufiidinga Boston. Naye enguudo zino ziri very very clean. Naye otunuulira oluguudo lw'ewaffe wali ebisaabala. Oluguudo oluyingira Kampala. Kampala bw'obanga wali ozeeke Kampala omanyi kye njogerako. Bw'otunuulira ku kisaawe oba n'otunuulira ennyonyi bw'oddako e Kampala ng'obudde bukyali nga misana n'otunuulirako wansi wa Uganda you'd really really feel sad. Ogamba really eno tubeera mu nsi oba kubanga it is so disgusting. Lwaki? Kubanga enfuufu teyeetaaga kubeera Kampala. Enfuufu eri mu makubo agayingira mu Kampala. Amakubo ago bagakola such that emmotoka eziva ebweru ziyingira Kampala nga nnyonjo. Ebyo byebimu ku bye twagala okukola. Ekibuga Kampala waliwo oluyimba lwa muzeeyi wange lwe yayimba baluyita kanzire mu kyalo. Mbadde nsaba mulunoonyeeko muzira nga guweza ennyate. Gugenda kuntawanja gye ŋŋenda. Naye mbadde nsaba mulunoonyeeko oluyimba olwo omanye omusajja oyo kye yayogerako. Okanzire mu kyalo by Celeste Kasule. Nti Kampala yafuuka omugotteko buli kimu bakiyingiza mu Kampala. Ne bubanga bonna bonna bwefunyiniza bwe buti. Buli kamu kali Kampala, buli kamu kali Kampala. Okitegeera. Ne bano abasajja balina ensi zaabwe nga buli kibuga olaba nga kibuga. Buli kibuga. Ekibuga eno town near district nga bw'ogamba wano waliwo districts nga bw'ogamba urban, nga bw'ogamba low, nga bw'ogamba Worcester nyingi. Naye buli town near district esinga Kampala okunyirira na buli ki town near district. So ebyo byonna byonna abakulembeze baffe bwe bajja wano babiraba. Kyova olaba nti bwe bajja baagala bazaalire eno. Ffe baagala ne batuwa health embi
olw'okuba bo basobola okulunyenyonyi ne bagenda bazaalira mu America. And that is very absurd. So basically kye twagala okukola, twagala okugyawo ekyo. Mwana abasajja babeza omuwi w'omusolo naye Mission 2021, that is what I'm talking about, Chisto Ronald. Nija kunsonyiwa message nyinza obutazisoma engeri gye ndi mu kuvuga. Uganda tuli baload mu natural resources naye government has left no stone unturned. I know, and it's very sad. Nti buli kimu tukiyina mu Uganda. In that video that I'm gonna upload, I was talking about abaana mmwe abali e Bulaaya, oba abali e Dubai, oba abali Abu Dhabi, oba abali wa. Nga njagala ombuulire nti bw'obanga ssente z'ofuna eyo ozifuna Uganda, oba kale half of it, half ya ssente z'ofuna eyo gy'oli, singa bagikuwa ng'oli Uganda, oyinza osigalayo eyo gy'oli. Yonna gy'oli, singa ssente z'ofuna, half of it, ogifuna ng'oli Uganda, oyinza okusigala gy'oli, mumbuulire. So this is the road that feeds, one of the roads that feed the capital city of this state. This is just a state, a federal state of Massachusetts. In a capital area. So katilina kubo lirigena capital city. Naye nga kyengezaako obabuulira obabuusa kyekyo nti abasajja balina ensi embi ennyo. Ennyanja zikwata omuzira, ennyanja n'ekwata omuzira n'efuuka solid, ne bajja ne bazanyira nako. Ffe tuyina buli kimu ekirungi. The best weather in the whole world is in Uganda. Te baffe balowooza kimu, balowooza ebintu bibiri. Tulidde tutya, tusigadde tutya nga ffe tufuga? Bintu bibiri. Yeah. So it is very sad. Naye nze mbabuuzizza, nze mumbuulire mmwe abaana abali ku life, abali eyo gye muli, abali Oman, abali e Jordan, abali US, abali Bungereza, yonna mbuulire oba ssente z'ofunaawo bwe bazikuwa by just a half, ne bagamba nti tugenda kuwa zino ssente buli oba mwezi oba buli week z'obadde ofuna wano, tugenda kuwa half yaazo odeye Uganda oba osigale wano, olondako ki? So si lwakuba nti ensi nnungi ze tulimu oba ze mulimu, naye olw'okuba abasajja abatukulembera balowooza ku bintu bibiri, nakuvuga, tebalowooza ku ddwaliro nti abaana abantu bwe balwala banaagenda watunuulira kiruddu, yaluya ssente ne ssente ne ssente. Naye ssente ne ssente olwamala okuzirya ne bakolako kye bakoze, eddagala teribeeramu, eddwaliro teribeeramu ddagala. Olwaleero bwe bagamba nti omuntu wagenze kiruddu ng'otandika okutegeka ssente z'okuziika, kasabaga nti bamusindise kiruddu, naye nga eddwaliro edda gavumenti eno eriko ng'ekyali nto, nga naffe tukyali bato. Gavumenti ng'ekyalumirirwa abantu ng'olaba emulago, it's the best. Yenjogera gye twakola tuwulira ebyobwerere biri mulago. Lwaleero emulago baagifuula Women Hospital, simanya byakoze bitya, okujjanjabirayo miliyoni bbiri
kakati nenga mwena abaze abaliko n'ababaddeko nyongere babuzaako rest nachiku buzizaako Christine Najita na Bus Magison, thank you very much for subscribing. Let's rest in peace, Lieutenant Jason Menard. Abasajja wano ba respecting kye bayita amagye. Amagye. Olwaleero tunuulira ku Uganda Police oba n'amagye nga ne ssente zaabwe bazibba. Naye nga abasajja sula bweru balwana ne balwana e Somalia ne balwana wa. Naye wano abasajja ba respecting kye bayita amagye. Ne bagamba nti waliwo ne kye bayita Veterans Day terikola. Veterans Day abasajja abaalwana naye baveterani be Uganda babaterawo ne ministry naye bwobabuuza bwofunayo omuno mubuuza nti why ministry eyo yakakuyamba kinga gwe yalwana mu lutalo lwaleeta President Museveni mu buyinza akugamba tonyumiza tonyumiza tonyumiza. Abasajja bali very sad because abantu be baalwana nabo baabalyamu olukwe. Naye njagadde kubalagako ngenda balengezaako Boston nga njiyingira then nja kuba nzijako live. Njagadde kubulaga ekibuga bwe kifaanana ekitegeke the road network ewaffe ssente balyandye ne bakugamba nti Northern Bypass sente ezaali ziteekeddwa okugikola. Northern Bypass, by the way, idea yaliyo bote naye sente ezaali ziteekeddwa okugikola baakozesaako ekitundu ne bakirya kyovola nti Northern Bypass baagikola paati emu nga teriimu bwotuuke wali eddaawo olaba nga waliwo oluguudo olumisi nga kati naku zino bagenda baziteeka mu buteezi. Sente ezo zonna baazirya baalya sente za luguudo lulamba omuntu eyazirya ne bamugamba bugambi gundi walidde sente ezo naye musajja gwokoze bubi nnyo naye kale okoze bubi nnyo bambi tokiddamu naye ng'omusajja alidde sente za luguudo lulamba lwa Northern Bypass gwe bwotuuka ku mataawo agagali ku Northern Bypass olaba nga ku kkubo erimu waliwo amakubo gandibadde abiri naye nga waliwo limu olw'okubanga sente ezaali ziteekeddwa okukola oluguudo olwokubiri baazirya eyazirya amanyiddwa naye tewali nakye basobola mugambako. Ebyo bye twagala okulwanyisa bye twagala okugyawo tugambe nti enough is enough. Now look at this, njagala otunuulire kye bayita road network wano ng'oyingira Boston. Road network ezo ezindi waggulu nguudo, ezindi wansi nguudo, n'ezendiko nguudo. Kakati linda ogenda wulira engeri gye bagenda okulyamu ezo sente ezigenda okukola oluguudo oluyingira Kampala. Ogenda wulira muligamba wayogera naye kye bayita road network waggulu weri waggulu gy'olabayo nguudo ziina gye ziyita eri nguudo wano nguudo ne rendi mu luguudo waliwo wootuuka ng'oyita mu nnyanja to show you and then I'll go off. Naye njagala mulabe kye tubagamba nti abasajja batunuulira ebintu ebiri wano naye kiki kye beegomba, lwaki bo bannaffe tebeegomba, lwaki tebakola ku maalo, tebakola maalo kubanga balina ebizimbe wano. So ku bo kiri kya bulijjo
Msajja azimba ekizimbe ng'Abamerika tebakiyina. Ninga kikye ate nga kiri mu Amerika. Omusajja n'abeera mu gavumenti ya Uganda ng'asinga ali mu gavumenti ya Amerika obugagga. Abasajja abali mu gavumenti ya Uganda basinga abali mu gavumenti ya Amerika obugagga. Kakati awo otunuulira n'ogamba bannange. Tuli ku ki? Kakati njagala kujjako kubanga ngenda mu go down. Naye njagadde just otunule olabe bw'oyingira ekibuga Boston. Ekibuga Boston. Namwe mujja kulaba mugambe nti abasajja bye balwanirira. Mbutuufu ebyo. Kano akantu ke kali ke baateeka ejjinja. Akoko baakakoppa. Naye era ogenda okulaba ng'oluguudo bagamba nti oluguudo lwe baateekawo nti luzzeemu enjatika mu mwaka gumu. Oluguudo nga luzzeemu enjatika mu mwaka gumu. Naye nga lutute sente ne sente. Ngaga nti oluguudo luzzeemu enjatika. So so basically this is entering Boston from the southern part of it. Ekibuga kiri kyonna kyonna kyolaba eyo kyonna kyonna Boston. Kati wano wenkiyingirira ngwa mpise mu south part of it. Njagadde nkulageko olyoke omanye kiki kye tuluubirira ne kye tutwanirira. Kakati wano wenyingira waliwo kye bayita tano. Waggulu bizimbe, wansi luguudo. Njagala weetegerezeeyo kubanga naatera okugyako vidiyo. Naye waggulu ndowooza olabayo bizimbe waggulu, kati wansi nenyingira mu luguudo. Oluguudo luno lwetooloola ne luyita mazzi wakati. Yeetooloola neyita mu mazzi wakati. Kati wano waggulu bizimbe, waggulu eyo waliyo bizimbe, ffe kati tuli mu kweyita wansi. Ensi y'abasajja mbi nti ebintu ebisinga kuliko biki nnyanja biki naye bagitetenkanya balabe nga bagifunamu. Naye yaffe ennungi bagiryamu buli abasajja. So wano w'olaba w'olaba mpita wano wonna ndi mu kuyita waggulu wa bizimbe. Ndi mu kuyita waggulu wa bizimbe wansi nga mpita mu luguudo gye bayita tano. Tano erimu enguudo ez'enjawulo bwe nkwata eri mba mbuze gye mba ŋŋenze mba ŋŋenda kubula. Baasi kati kitegeeza Boston kati ate muli wakati. Wali wandabye muyingira kati muli wakati. Kati wano muli wakati. Naye abasajja ebintu ebyo tebabyegomba. Singa mbadde nina engeri gye nkulaga emabega.
nandi kulaze nti waguru wabaddeyo bizimbe ebyo byonna byolaba naye bwe mulaba twogera bannange mumanye nti kyetwogerako tukimanyi kyovulaba mba njagala nnyo bwe nkola vidiyo ng'eno n'ogisharinga n'abalala ne bagirabako n'olyoka omanya nti lwaki tetulina bantu beegomba katufune abalina amaalo mu gavumenti abasobola okudda omusajja Amini okuleeta Amini okuleeta satellite empoma eyo gyolaba kati ekaddiye gye batafanako yatambula butambuzi n'alaba n'agenda alaba ekikonde n'akirabira ku TV eya black and white na eya colored n'abagamba ekyo kintu kimu kikola muti okubanga omuntu nga bwali bwe mulaba ku TV nti mukama wange byetaagisa ebintu bingi birina okuzimba ebintu bingi waliyo ekikonde kya ali bamuyitani guy mwerabidde yali mukubi wa bikonde walinnya mwerabidde erinnya naye yali agenda kulwana Amini n'agamba njagala mulaba naye njagala mulabira ku TV eya colored mukole buli kyetaagisa ne bakola buli kyetaagisa omukulu alabe ku TV eya kala kwe kuleeta mpoma satellite n'okutuuka olwaleero olw'okuba yayina amaalo bakama baffe abatalina maalo kyovula nti ensi tebagifaako ensi tebagifaako kubanga tebalina maalo tebafaayo so baganda bange bwe tubagamba nti mwebereremu sawa yakwebereramu abamu mulowooza nti tuli mu kwogera bwogezi naye tugezaako balaga nti tugezaako okubalaga nti wano tuyinza kusangawo boda abalina piki bazivuga kunyumirwa Boston yiyo eno just in this south kakati nene nyo nti singa ngamba nti ngenda kubalaga bulazi kibuga mba siina kyengenda kukola lunaku lulamba singa ngamba nti ngenda kulaga bulazi kibuga kya Boston siina kyemba nkola olunaku lulamba yes omusajja baali bamuyita Muhammad Ali thank you very much Semaruru exactly omusajja baali bamuyita Muhammad Ali yali agenda okuba eŋŋumi ebikonde Amini n'agamba njagala mulaba live nga ndi ku TV eya kala mu kikole kakati olw'okuba Amini yali agenda kukyaza OAU olukiiko lwa OAU nga lugenda kubeera mu Uganda yayagala abantu abajja mu OAU balabe nti Uganda yakulaakulana dda eyina ne TV za colored era kyeyakola n'atumya TV ezo nga bamaze oteekayo satellite n'atumya TV ezo ne baziteeka mu buli wooteeri abakungu abajja mu Uganda mwe baali bagenda okusula era bwe baatuukamu ne bagamba na Uganda nga yakulaakulana olw'okuba Amini yali yeegomba naye ffe abakulembeze be tulina kaakati tebakyegomba they've seen it all kati twetaaga abantu abalina ku maalo abanajja mu nsi nga zino agambe nti naye olaba kino tukyetaaga ewaffe
kino tukyetaaga ewaffe. Kakati abakulembeze abo si balala, yenze naawe. Ffe ffennyini abantu ffe tugenda okwekwatira mu nsi yaffe eterere. So ndoozi olaba etteeka likola, amateeka gakola wano. Bwe bagamba nti no turn on red, togitaningirako. So bannange nnaatera obaleka kubanga ngenda kukola naye at least Benson Kintu New York City ozakati gwe kyenjogerako okimanyi nti abasajja bw'otunulira ku New York City, abasajja abajjayo tebajeegomba kugamba nti waakiri tufuneyo akakafaanana ewaffe. Tebakyayina maalo kubanga mu New York City bayinamu ebizimbe. Okitegeera kibi nnyo. So ngenda baleka bannange. I know I really would love to tour with you Boston, but I have to work. Naye ekibuga kya Boston kyekyo nga bw'okiraba, nkugambye ensi baagikola eri ku nnyanja, ye disadvantage gye bayina naye bo bagifuula advantage. Bo bulimu bakirabamu omukisa ne bakola, ne bakola ensi yaabwe okutuuka kubanga bajyagala. N'abaddawo bagisange nga nnamu. Naye olwaleero abaddawo bagenda kusanga batya Uganda? Naawe kirowoozeeko. Gw'olowooza abaddawo kaakati bagenda kusanga batya Uganda? Tunuulira Boston, kye bayita Boston. Eno si ye capital city ya America. Aha. Eno si ye capital city ya America. Ate nkugambye eno just ndi mu south. Waliyo east, waliyo west, waliyo north, waliyo ne ku kisaawe mu Boston. So bannange bye mbalazeeko byebyo. Mwebale nnyo, mwebalye ddala. Thank you for your comments. Sifunye budde buzisoma kubanga mbadde nvuga, naye at least you know why twogera bye twogera. Tetubigwira, tumanyi kye twogerako. Yadde batujerega ne bagamba ki ne bagamba ki, naye tumanyi kye twogerako, tukiraba. Ne tugamba nti naye n'ensi eyaffe ffe erituukako yadde mu haafu y'eno, yadde mu kwota, yadde mu eighth. So osobola okusharinga vidiyo eno n'abalala ne bagirabako. Bannaffe bajja wano nga Susan bw'ogambye, bajja wano ku leisure, kunyumirwa. Bo ne bajja ne basula mu hoteeri ez'amaanyi, ne babeera osanga ekizimbe ng'ekyo nga kya muntu Munnayuganda. Abaana baabwe bali wano we bazannyira, tebakola na kkola, sente zirabirira omwana. America is very expensive. Naye sente zirabirira omwana w'omukungu ziva Uganda, omwana takola. Kakati gwe teeberezaamu sente zirabirira omuntu, kugambye America is very very expensive. So bannange, baana ba maama, baana ba maama, nyongedde obabuuzaako, mwebale nnyo. Misinga naye just emirimu gindyawo neesanga nga siina kyakkola, but here I am. I just wanted to say hi, and probably as the conversation goes on weesanga ate njogedde n'ebirala bingi. So my intention was to be live for only 20 minutes, but it's already an hour past. So I just wish you well. Mugende mu nkalala z'abalonzi, mwewandiise. Abali e Bulaaya mukubirize abantu bammwe abali e Uganda okwewandiisa, ate era mbajjukizenga nti beebereremu. Benson Kintu, thanks my brother, keep the fire burning. Adamu, enguudo za kolaasi ya Uganda tosobola kuzaawulana za ttaka kubanga zonna zifaanana, sooka olabe ku ppaaka y'oku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe bw'efaanana. I know, I know.
I'm watching you from Masaka, Uganda. Now, Sebufu, you know what I'm talking about. Susan Williams, big up. Our leaders visit the cities for leisure, not the well-being of Uganda. They should have seen Dubai Road and copy. And Dubai was once Uganda yawako Dubai obuyambi. Uganda ne wa Dubai obuyambi. Katurayo tunuli ya Dubai jeri. Mwana. Tusubira Rebecca. Thanks so much. Sora kudayo kambere kumahanga nga I'm peaceful. Saimo Doha. Uja kudayo Uganda gena terera. Mariam Nakanjako for sure. Restings and pagida pulira sagara na kuda Uganda. okay, banange mbabuzi zako mwebali nyonyo. You can share this video, please. You can share the video such that our brothers and sisters get to see what we see. Osanga bana amanya emu ku nsonga lwaki twagala Uganda ekyuke. Uganda tesobola kukyuka na bigambo wabula ekyuka na kalulu for the moment. So encourage people to go and register for voting. So we're going to choose Uganda. Thank you very much. God bless you and God bless Uganda. Bye.